matter. Amaka g'omujaasi Ababbi ge bayingiridde mu kiro ekikeesezza olwaleero ye Brigade ya Sam Kavuma agasangibwa e Buziga Konge. Bamuzinze mu nkuba ebadde etonya nga bakozesa eddaala, olwo ne bakkira emmotoka ye ey'ekika kya Harrier namba UAR 347Z ne bagipangululamu ebyuma n'ekigendererwa eky'okubibba. Ababbi bano nga bamaliriza ogw'abaleese, omujaasi akuuma Kapiteeni Agaba n'awulira enswagiro nga bamaze n'okubisa mu kakutiya, kwe kuvaayo alabe ekiri mu kikomera era kyadiridde masasi. Baze mu nkuba, enkuba kati nange mbadde ndina wankozi mwensigamye, kati nabo engeri bazeemu, kati nange engeri mpulidde emmotoka ekola ki enyeenya, kati okunyeenya nimmanya waliko ki obuzibu, kati nange enkuba sigifudde, nimbuuze gwani ali mmotoka. Teni Agaba agamba nti abanyazi basoose kusala lukomera lw'amasannyalaze, bwe baamulabye ne badda awabadde emmotoka era nga we baayise. We battidde omusajja ono atabadde na bimwogerako, wabaddewo akambe n'ebisumulula emmotoka. Abantu abakungaanye bategeezezza nti obubbi bususse mu kitundu kyabwe nga wasaana okubaawo ekikolebwa. Bava wabweru w'ekitundu, si ba mu kitundu, naye nga waliwo enkuba zebabaleeta mu kitundu kyaffe. Poliisi y'e Kabalagala ng'eddumirwa DPC Francis Kemusto etuuse ne yeekebejja ekifo kino era n'asiima omujaasi eyasse omubbi ono kuba kyakuwa abalala essomo okukomya okukozesa amaanyi nga babba abantu. This one, if you land on the security personnel, automatically, the first thing is to kill you. Ayongera konti, ekyeraliikiriza kwe kuba nti abasajja bano bwe bakwatibwa, ate nga bayimbulwa mu kkooti. But the problem is, they will go, they bail them out, the same day, the following evening, they get back to prison and start analyzing. Omulambo gutwaliddwa mu ggwanika e Mulago, ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Decent Seguja, yakusakidde eggulire lino okulabukedde TV.